Vanessa, bino ebintu toluyita luto. Nze ntandika butandisi wano. Nja kutuusa ekirala. Nja kutuusa ekiseera ng'ate gwe nfunako ssente. Nange ninga muyimbi ngenda kutandika kukuba ekivvulu. Kati omanyi ssente ze bampadde. Ero gwe. Ero tukyali mu ntandikwa entandikwa togezaako gireetera mu ntondo bakuyomba. Guma otunule olabe ojja kwetamu okakase ate nga tolina kyokoze. Kwanza tewali kimuyinza kunkola. Owulidde. Ne kati lwasa tokimanyi nti gwe oswala kati awo olaba nga nze nswalira waawo. Mu ezo vidiyo ze bakutaddeko ng'omukombi wo. Nsaasidde abaana bonze. Nsaasidde abaana bo lwasa bannange. Abaana obajolonze obatadde mu ttaka oti bonna. Nabo bakulaba lowooza bo bakyakuwa ekitiibwa mukwano. Nabo bakulaba beewuunya kimanyi kati bejjusa nadda. Nodda ku bakazi, abakazi nabafuula emboozi. Abasajja emyaka gye babeera ku TV nga bagenze kulanga bizinensi. Boogera ku byabufuzi, boogera bitwala ggwanga mu maaso. G'okeera ku makya n'oyambala essuuti yo, n'ogenda ku TV ng'olinga tuteyo oluyimba, olinga tuteyo akalango, oyogera ku bakazi. Gwe tebikwewuunyisa. Otulako wansi awo n'okiro. Era ddala kituufu olina. Vanessa, bino ebintu toluyita luto. Nze ntandika butandisi wano. Nja kutuusa ekirala. Nja kutuusa ekiseera ng'ate gwe nfunako ssente. Nange ninga muyimbi ngenda kutandika kukuba ekivvulu. Kati omanyi ssente ze bampadde. Ero gwe. Ero tukyali mu ntandikwa entandikwa togezaako gireetera mu ntondo bakuyomba. Guma otunule olabe ojja kwetamu okakase ate nga tolina kyokoze. Kwanza tewali kimuyinza kunkola. Owulidde. Ne kati lwasa tokimanyi nti gwe oswala kati awo olaba nga nze nswalira waawo. Mu ezo vidiyo ze bakutaddeko ng'omukombi wo. Nsaasidde abaana bonze. Nsaasidde abaana bo lwasa bannange. Abaana obajolonze obatadde mu ttaka oti bonna. Nabo bakulaba lowooza bo bakyakuwa ekitiibwa mukwano. Nabo bakulaba beewuunya kimanyi kati bejjusa nadda. Nodda ku bakazi, abakazi nabafuula emboozi. Abasajja emyaka gye babeera ku TV nga bagenze kulanga bizinensi. Boogera ku byabufuzi, boogera bitwala ggwanga mu maaso. G'okeera ku makya n'oyambala essuuti yo, n'ogenda ku TV ng'olinga tuteyo oluyimba, olinga tuteyo akalango, oyogera ku bakazi. Gwe tebikwewuunyisa. Otulako wansi awo n'okiro. Era ddala kituufu olina.